Ekimu eky'ekkumi kye ki? Omanyi kye bayita ekimu eky'ekkumi? Omanyi olina kuwaayo otya ekimu eky'ekkumi? Ye omanyi ekimu eky'ekkumi kitegeeza ki? Wali ofunyeeko omuntu nakkubira ssimu ng'akubanja ekimu eky'ekkumi ekya Katonda? N'akugamba oba towadde ekimu kya kkumi ogenda kolimirwa. Abalala bizinesi zaabwe ziba tezikola bulungi magoba, babagamba nti ekimu eky'ekkumi tokiwa, y'ensonga lwaki bizinesi yo tekola magoba. Abalala abaana balwala oba abantu bennyini ne balwala, ne babagamba ekireese obuzibu obulwadde obwo bwonna towa kimu kya kkumi. Kale olunaku lwali tugenda kuba tutegeera ekimu eky'ekkumi kye kiddala. Bwe naagenda okumaliriza okusoma kino ekimu eky'ekkumi oba okwogera ku kimu eky'ekkumi, ojja genda okulaba ng'ekintu ekiweebwa omulembe guno si kyekimu eky'ekkumi. Naye mu vidiyo ey'okubiri ogenda kuba ng'otegeera bulungi ekimu eky'ekkumi. Kati nkusaba beera mugumiikiriza, tugenda kuba tuyita mu vidiyo esooka tuyingire ne mu vidiyo ey'okubiri. Aniriza ku True Revelation of Christ Ministry, okubikkulirwa okutuufu okw'obuweereza bwa Kristo. Amanya gange nze ndikubayo Stanley, nkwaniriza True Revelation of Christ Ministry. Ekimu eky'ekkumi kye kiba nange. Ye oyina kiwaayo otya? Ye mu nsi oba mu Uganda oba mu nsi yaffe waliyo abawaayo ekimu eky'ekkumi oba? Ekimu eky'ekkumi kisooka kulabiikirako ku musajja oba jjajjawo okukkiriza kwaffe ayitibwa Ibulayimu. Mu Lubereberye essuula 14 olwa 17. Abraham returned from defeating Kedorlaomer, and the kings allied with him. The king of Sodom came out to meet him in the valley of Sheva, that is the king's valley. Then Melchizedek, king of Salem, brought out bread and wine. He was a priest of the Most High God, and he blessed Abraham, saying, Blessed be Abraham by God Most High, the creator of heavens and earth. Blessed be God Most High, who delivered your enemies unto your hands. Then Abraham gave a tenth of everything. Ibulayimu bwe yagenda okutaasa muganda we n'awangula abalabe abaali bawambye muganda we, bwe yamala okubawambako ebintu byabwe bonna, Ibulayimu n'awaako ekitundu ekimu eky'ekkumi ng'akiwa kabona wa Katonda Melchizedeki. Naye mu ekyo ekimu eky'ekkumi ogenda kulaba Ibulayimu teyaddamu kuwa kimu kya kkumi, obulamu bwe bwonna yawaayo ekimu eky'ekkumi omulundi gumu. Ekyokubiri, Ibulayimu ekimu eky'ekkumi kye yawa teyatoola ku bugagga bwe. Teyatoola ku bya bugagga bwe. So ekimu eky'ekkumi ekya Ibulayimu tumaze okukiraba, teyakijja ku bya bugagga bwe, ate yakiwa omulundi gumu gwokka. Bw'oba ogamba wa kimu kya kkumi nga Ibulayimu, nkwaniriza ojja kuba oyongera okuntangazaamu. Ekimu eky'ekkumi ekyokubiri ogenda kuba ng'okisanga Lubereberye essuula 28 tandikire ku lwa 18. Early next morning, Jacob took a stone he had placed his head and set it up as a pillar and poured oil on top of it. He called that place Bethel, though the city used to be called Luzi. Then Jacob made a vow saying, If God will be with me and will watch over me on this journey I am taking, and will give me food to eat, clothes to wear, so that I return safely to my father's house, then the Lord will be my God. And this stone that I have set up as a pillar will be God's house. And of all that you will give me, I will give you a tenth. Tulaba omusajja omulala bwe yali atidde nnyo nga yeeraliikiridde olugendo lwe, yakola ekisuubizo n'agamba bwe ŋŋenda obulungi n'enkomawo nja kubampa ekimu eky'ekkumi. Mukama bw'anankuuma n'andiisa n'antwala bulungi gye ŋŋenda n'enkomawo, bw'anaabinkolera ajja kuba Katonda wange era nja kumuwa ekimu eky'ekkumi. Kale ekimu eky'ekkumi ekya Yakobo kyo ekyenjawulo kyakyo, Yakobo yennyini si Mukama yakimubanja, nedda. Ekya Ibulayimu Mukama si yakibanja, ne kino ekya Yakobo Mukama si ye yakibanja. Naawe bw'oba olinayo ensongayo oba ng'olina ky'oluŋŋamya mu kimu eky'ekkumi, omentinga oteekemu kyonna ky'oyagala okwogera oba okunnuŋŋamya. Nja kuba musanyufu ng'ondaze ekimu eky'ekkumi gwe kyowa. Kati katugende ku kimu eky'ekkumi kye batusomera, nyongera okujjukiza tosubwa part 2 bw'onootegeera bino byonna bye njogera.
kakasa nti part 2 efuluma ojja kubotegeera empaayo entuufu oyina kuwaayo otya eri Katonda. Tugenda kusoma mu Malaki essula 3 tuve ku lunyiriri olw'omunaana. Will a man rob God? Yet you have robbed me. Nti omuntu alinyaga Katonda naye ate munyaze. But you ask, how have we robbed you? Naye mubuuza tukunyaze tutya? In the tithe and offering, munyaze mu kimu ekya-10 awamu n'ebiweebwayo. You are under a curse, muli wansi w'ekikolimo, the whole nation of you, eggwanga lyammwe lyonna, because you are robbing me, kubanga munyaze. Muwulidde agambye muli wansi omuntu alinyaga Katonda naye ate mwe munyaze. Ate mubuuza tukunyaze tutya? Na Katonda n'agamba munyaze mu kimu ekya-10. N'agamba muli wansi w'ekikolimo mwenna eggwanga lyonna. Ekigambo eggwanga lyonna kisazeeko. Katugende tulabe Malaki yali awandiikira ani. Genda nange Malaki essula 1 olunyiriri olusooka egamba etya. And oracle the word of God to Israel through Malachi. But King James yegamba the burden of the word of God to Israel through Malachi. Omugugu gw'ekigambo kya Katonda eri Isirayiri okuyita mu Malachi. Wanaagambye muli wansi w'ekikolimo mwe eggwanga lyonna, si amawanga gonna. Oba bategeraganye, tagambye mawanga gonna wabula agambye eggwanga lyonna. Kino kye kimu ekya-10 ekitugambibwa tukiwe mu makanisa. Katugenda kukizuula kubanga Malaki kye kitabo ekisembayo mu ndagaano enkadde. Katugenda kukiraba kino ekimu ekya-10 Katonda yakiragirirawa. Yalagira ddi abaana ba Isirayiri bakiweeyo, era Katonda yagamba abaana ba Isirayiri bakiweeyo batya. Wana akibagamba nti bakimunyaga naye yakibalagira ddi. Tugenda tulabe Katonda yalagira ddi kino ekimu ekya-10 ekyogerwako mu kitabo ekisembayo eky'endagaano enkadde. Kirungi nnyo omulokole yenna okuwaayo tosubwa, naye bino byonna ogera bitegera mu part 2. Ekimu ekya-10 kye tusomye mu Malaki kye batukubira amasimu tuwe, kye bakubira essimu ne bagamba ekikulwazizza towa kimu kya-10, kye bakubira essimu ne bagamba ekikulwazizza towa kimu kya-10, ne bagamba bizinesi yo ekigiretedde okugwa kubanga towa kimu kya-10. Nembuuza abali abatali balokole abatawa kimu kya-10 bo bakiwa waani? Nakati mbadde sinakifuna. Katugende kino ekimu ekya-10 eky'omu Malaki bakiragira batya, ye kiina kubeera kitya? Kale gwe mukwano gwange agamba nti owaayo ekimu ekya-10, tugenda kuba tulaba wali owaddeyo ekimu ekya-10. Ekyamateeka essula 14 tutandikire ku lunyiriri olwa 22. Be sure to set aside a tenth of all that your fields produce each year. Owulidde? Kakasa nti oyawulako ekimu ekya-10 ennimiro zo byekifulumya buli mwaka. Katonda nno bw'agamba buli mwaka tategeeza buli Sande. Ekimu ekya-10 ekyalagirwa mu Malaki kyali kiweebwangayo buli mwaka. Wanaagambye buli mwaka. So ensonga esooka ekimu ekya-10 kyaweebwangayo buli mwaka. Tugende ku lwa 22. Eat the tithe of your grain. Lya ekimu ekya-10 eky'eŋŋano yo, new wine omwenge omupya, and the oil n'ekyobutto, and the firstborn of your herds and flocks, in the presence of the Lord your God, at the place he will choose as a dwelling of his name, so that you may learn to revere the Lord your God always. Bakugambye, wali bagambye yawulako ekimu ekya-10 buli mwaka. Olwa 23 tugambye genda mu maaso ga Katonda oli ekimu ekya-10 eky'eŋŋano yo, eky'ente ezo n'ebisibo byonna mu kifo Katonda kyalyeroboza okuteekamu erinnya lye. Ekifo ekyo tugenda tukiraba mu part 2. Ne wano kikyenjagala otegeere, gwe kennyini atutte ekimu ekya-10
gwe walina okukiriira mu maaso ga Katonda oyige okusinza Katonda. Oyiga otya okusinza Katonda mu kino? Katonda yalabanga obwesigwa bwo engeri gy'okyawuddeko. Engeri gye kiri nti Katonda talya bintu bino, embuzi zonna zize, ente zonna zize. N'asalawo n'agamba gwe kennyini genda mu maaso ge okirye osanyuke olyoke osiime Mukama engeri gy'agabudde. Olwabiri mu nnya egambye etya? Agambye oyiga okutya Katonda. Olwabiri mu nnya, but if the place is distant and you have been blessed by the Lord your God, ekifo ky'otwalamu ekimu eky'ekkumi oba mw'oliira ekimu eky'ekkumi bwe kiba nga kiri wala ate nga Mukama akuwadde ebintu eby'okutwalamu ebyokuwaayo ng'ekimu eky'ekkumi, and you cannot carry the tithe, era nga tosobola kusitula kimu kya kkumi kino, because the place where the Lord your God will choose to put his name is too far away. Kubanga ekifo ky'olina okutwalamu ekimu eky'ekkumi okirye bwe kiba nga ekifo kiri wala nnyo, wulira wano wakulu nnyo, then exchange your tithe with silver and take the silver with you and go to the place the Lord your God will choose. Nti kati tunda ekimu eky'ekkumi ky'olina okifunemu ssente ogende mu kifo Katonda we yalonda we yateeka yeekaalu ye okola otya. Tegere abiri mukagambe the silver to buy whatever you like, cattle, sheep, wine or other fermented drinks, or anything you wish. Then you and your household shall eat there in the presence of the Lord your God and rejoice. Bagambye nti kozesa silver okugulamu endiga, ente oba ekintu kyonna kyonna ky'oyagala. Gwe ne famire yo mutuule mu nnyumba ya Katonda mulye ekyo ekimu eky'ekkumi musanyuke. Gwe ne famire yo. Tubira mu points bbiri era Katonda teyakkirizaako ssente ng'ekimu eky'ekkumi, era agambye ebintu by'otwala ng'ekimu eky'ekkumi bwe biba nga bizitowa tosobola kubisitula okubitwala mu kifo ekyo Katonda kye yalonda, bitunde ofunemu ssente. Bw'otuuka mu kifo mu tawuni erimu yeekaalu ya Katonda bwe yateeka erinnya lye, ogulemu byonna by'oyagala, ogulemu omwenge, ogulemu omwenge omukaatuufu, ogulemu ente, ogulemu embuzi. Gwe ne famire yo mutuule mu maaso ga Katonda mukirye, mulye ekimu eky'ekkumi. Wano nno Katonda we yalagira ekimu eky'ekkumi ky'olaba mu Malaki, gw'okirabira mu Malaki, naye Katonda yakiragirira wano. Olunyiriri olwabiri mu musanvu lukulu nnyo, agambye bw'ati, and do not neglect the Levites living in your towns. Teweerabira Abaleevi abali mu kibuga kyammwe, tobeerabira. Agambye wali gwe ne famire yo mulye, naye temwerabira Baleevi, wabula Abaleevi agambye tobeerabira. For they have no allotment or inheritance of the town. Kubanga bo mu Isirayiri tebaalina mugabo, so tobeerabira. Baalinako ekitundu kyabwe, buli bwe wasalanga ente waalingako paati ya Katonda, eyo yeyalinga ey'Abaleevi. Olwabiri mu munaana, end of every 3 years, emyaka esatu bwe giyitangawo bwe giwera emyaka esatu ng'omwaka ogwokusatu guggwako, bring all the tithes, leeta ebimu eby'ekkumi of all the years produce, ebimu eby'ekkumi eby'omwaka ogwo gwonna bye wakuŋŋaanya okuva mu January paka December, of all the years produce, and store it in your towns. Era kitereke mu store, wabeerangawo store mu buli tawuni, kubanga ekifo kyabeeranga wala. Kati eky'omwaka ogwokusatu ekiweebwayo oba ekimu eky'ekkumi eky'omwaka ogwokusatu baakiterekanga mu matawuni ago. Lwaki baakitereka? So that the Levites, Abaleevi, who have no allotment or inheritance, abatalina mugabo mu Isirayiri, and the aliens, n'abagwira, and the fatherless, and the widows who live in your towns may come and eat to be satisfied, so that the Lord your God may bless you in all the works of your hands. Kati ekimu eky'ekkumi eky'omwaka ogwokusatu kyo wakireetanga n'okiteeka mu stowa ezaalinga mu tawuni zammwe. Buli tawuni yabeeranga ne stowa we baateekanga ekimu eky'ekkumi eky'omwaka ogwokusatu.
kyo kyabeeranga ky'Abaleevi, kyabeeranga ky'Abagwira, kyabeeranga ky'Abannamwandu n'abatalina bazadde bamulekwa. So mu kino ekimu eky'ekkumi engeri gy'olina okukiwaayo mukwano gwange gwe awaayo ekimu eky'ekkumi. Ekimu eky'ekkumi Mukama kyagamba Isirayiri gwe kyowa, ng'akigambya Isirayiri gwe kyowa, agamba bw'ati olina okuba nga tokiwaayo buli wiiki, tokiwaayo buli mwezi, tokiwaayo buli lunaku nga bwe tukikola ku mulembe guno. Kyabanga kyakuwaayo buli mwaka. Agambye each year, not each month, not each week. Ensonga ey'okubiri ku kimu eky'ekkumi ekyo tekyabanga kya ssente, era bwe walinanga ekimu eky'ekkumi nga kyabanga kya bintu. Bwe kyabanga nga kya bintu n'olabanga tosobola kukisitula okukitwala mu yeekaalu, kubanga yeekaalu yali mu kifo kimu mu Yerusaalemi. So wabeeranga ng'olina okukisitula. Bwe kibanga nga kizito walina okukitundanga n'ofunamu ssente, n'ogenda mu tawuni Katonda we yateeka yeekaalu ye n'ogulamu byonna bye mwagala, byonna omutima gwo bye gwagala oba emmeeme eyo bye mwagala, ne mugenda mu maaso ga Katonda ne mubirya. Mmwe mwakiryanga, tekyalinga kya ssente. Kati gwawaayo eky'essente ye ekyokubiri mulokole bameka abaali balidde ku kimu eky'ekkumi, kubanga ekimu eky'ekkumi gwalina okukirya oyiga okutya Katonda, okitereka bulungi mu bwegendereza, naye bw'okituusa mu maaso ga Katonda kabona n'akiwuba mu maaso ga Katonda, bw'amala n'akiwuba gwe ne famire yo ne mukirya. Ab'emikwano tosubwa part 2 ey'engeri entuufu gy'olina okuba ng'owaayo. Mukama ayagala oweeyo, waayo eri obuweereza, waayo eri omulimu gwa Katonda, waayo mu bakabaka bwa Katonda. Mukama ayagala oweeyo, naye olina kuwaayo otya. Tosubwa vidiyo ey'okubiri oba ekimu eky'ekkumi part 2 bw'okisubwa ojja kuba tutegedde biki bye mbadde njogera. Ndaze ekimu eky'ekkumi ekya Ibulayimu yakiwaayo omulundi gumu ate teyakiwa ku bugagga bwe. Nenkuwa ekimu eky'ekkumi ekya Yakobo yakisuubiza busuubiza Mukama si yakimusaba. Nenkulaga n'ekimu eky'ekkumi Mukama kye yalagira gwe kye walina okulya, ekitalinga kya ssente, ekitalinga kya buli lunaku wabula kyalinga kya buli mwaka. So gwe kennyini gwaleese ekimu eky'ekkumi ne famire yo bw'akyetanga ewa Mukama ng'akikuddiza Mukama olyoke oyige okumutya. Sigadde nze Stanley ndi kubwayo ku WTW Jack Online Ministry awamu ne Trock nga bwe buweereza obumu obwa True Revelation of Christ Ministry, okubikkulirwa okutuufu okw'obuweereza bwa Kristo. Mbaagala nnyo. Shalom. Thanks for watching WTW. That's Word to the World.